Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. NTV, Bokede, babuloga ba NRM, nabiyita babuloga ba nkyukakyuka bonna mbagala ku video eno. Njagala kuba YouTubers, njagala be muntu yenne yebuza amagezi mbaga, nabaga mwenna mbeti kalumu mbasobola. Nkiddamu, mwopite BBS, CBS, NBS, NTV, Bokede, babuloga ba NRM, ne babuloga abiyita ba nkyukakyuka. Nga mwewunzise, mwenna mbagala ku video eno, malo basomesa lesson. Sigenda bwachi buloji, sigenda bwachi ntucho na ngeenda baso mirobu lango wangabu wembo yisao, then tugende maso tutimbele video. Alright, akarango kienso kana ko, akarango kanonga waso mirobu lunako mkabadimu right tugende maso, amuenda wakaru gena kumu gwana gari ya Canada, amosomo guno ugucha agenda maso, kuwadisa kucha agenda maso, ba kuo kusomo conference ya wajite the third annual gender best violence. Jijata nakena kuzomweza avili muenda omweza kwa novi mwaka bili avili muena ekumekezewe na kuzomweza mu December bili avili muena omulamo kwa hiyo guli gender based violence and intersectionality ngo ya nukumanya evi singa uku conference no oja kubila omutestesi wa conference no mchado ni kajuba kusimu yomu ngaro 80+1647929 0340 eja kuba etegekebwa mchibuga Toronto echa Canada oba ku conference hall eri ku luguudo luno ejja kubeera Toronto ku Airport Road Airport Marriott Hotel 901 Dixon Road Toronto ku M9W1J5 ebisinga byonna ojja kubanga oyogera n'omutesitesi oyo enamba enje basomedde ndoza bwe nvaako olwaliro mba postingire post eno omugire bulungi nnyo tekalango kensoose nako aka conference eno ngende kalanga akala. Alright, mwena banayugana bali mugwanga lya Bungereza buli kibuga kyonna kyoli munesaza nkula musiza ako munna ka student uli bulungi nyongera kujukiza nti week eno yengine ngira kuza mwezi mukaga waliyo okwekalakasa okwemirembe mu kibuga Rwanda ne kya Bungereza ngokwekalakasa kuno kugendereddwa mu okusaba oba okuteeka akazito ku government ya Bungereza wapone gwanga lya Namibia nga tubaje Ssaabasajja Kabaka akalamu kano kasoma kati akasoma mayiga free Ssaabasajja Kabaka Mutebi ngokuwa kanakasa kuna kugina kubira kulukulubiru wa mbuluwa Charles Kabaka wa Bungereza mwagwangali ya Bungereza kuja kubaya kusawa tane zao kumacha paka saa tane zao kumacha kukumekeleziwe esawa kumina musamu weze Bungereza ina kuzo mwezi ya kubira na kuzo mwezi mukaga umwezi ugo musamu waka bili abili mwena ekifu mwagini kwe kanakasa zaba chiita Buckingham Palace lulubiruwa Kabaka wa Bungereza oruo omulaba bwa demonstration eno peaceful demonstration to demand King Mwenda Mutebi's freedom kekano akarango akasembayo de ku kitabo cha video right kekaranga ako kati tugenda kuata video eno mpola mpola tugenda jipapira tugenda jikwata mpola mpola nga kyebayite mpola okusookera ddala njala kwabaza mwenna bana Uganda abalaba ebintu mu ngeri enjawulo okusinga lwe mwali mu biraba okubuzibwabuzibwa kubadde kungi nnyo mu ggwanga nga bakola ebintu ebitategeerekeka nga abantu babigendera kufa omulimu gwaffe kwajja kugula bantu maaso na kubategeeza ki ekituufu na kitali kituufu mbeetondedde okujjaleeta eddakiika 10 esimu zaizi bade za hakingidwa nga ne Facebook account za bade bagala zitwala ne nwanyi ne zifuna mu dakika 10 zisembi kwe kujja kati mushalinge video tugende maso kubanga njada kusomesa abantu bano bonna abatadde video zino eze kisiru so njagala mbere begende za nyonga muli ya video yeno aine kalamu wandike bintu byengende okugamba wansi yonna obiwulirize bulungi nnyo olw'ensonga sagala saategedde saawulidde video etandise mu butongole onakurajjo ore Sunday bwe nabadde mu program emuli mbulange Mengo nabagambye ndi omukulu Mayiga Ssaalongo Gamulengejja aine enteekateeka enoonya butya bwatuuka ku Ssaabasajja Kabaka bafumbirireyo ka video konna bakaleete ku mutimbagano okweggyako pressure ne mbagambe bagenda kukozesa software gwe bamuyita AI artificial intelligence
nga guba gendo kukozesa. Tewayise na luna kuramba abasajja bye nayogedde bakoledde eddala. Mayiga ayinza okuba ye jemu mu kifaananyi kye nga ye jemu. Naye njagala tuyite mu forensics ya video eno bulungi nnyo bw'omwogera tegera abasajja bano buyayibwe. Njagala abantu ba CBS, BBS, NBS bukedde babuloga ba NRM mune babuloga abewunzisa woza ndi bakyuka kyuka. Mbagala ku video eno kirasi yali yakubasomesa buli omu tandika okutegeera. Njagala kuba YouTubers. Bwo manyingo okwata video, okwata kamera no jetunuza maso, no recording a video bakumuita content. No muteka ku YouTube, no muteka ku Facebook, no muteka ku TikTok, no muteke wantu wala. Nga gwe tosobola kwawula kinki bayita fake video, oba edited video, oba tosobola kwawula software asobola kwogeza abantu kubayita artificial intelligence. Kitegeeza omulimu gwengira mu gwamawulire n'ebintu byogera tubitegera kiddamu. Bwoba YouTuber ng'oli buloga ng'okola content ng'okozesa essimu yo kamera nga tosobola kwawula fake video, edited video, AI motivated video, kitegeeza gwe omulimu gwo mu Uganda gwayingira muli mukyamu. Out of the way bino binayogedde olunaku lwajjo. Tugenda kukola video ino mpola bino binayogedde olunaku lwajjo. Njagala tegeeza Abaganda wasanya kalori kitali sipita Mayiga yafulumye eggwanga. Nze nasembye okumanya ngaali Tanzania mbasawa baganga. Naye kye ntegedde kaate omwami ono ali mu nteekateeka yonna esoboka ng'afuba okulaba nti asinkana empologoma ya Buganda at least afuneyo ka video nayo kaba kaddakiika ssatu oba bbiri nti olutalo luba luweddera Abaganda. Naye okusinziira kugendoba kiyinza omubeerera ekizibu ennyo n'okusisinkana wadde okuwuliriza Ssaabasajja Kabaka w'ayise kubanga yakoowa tayagala kuwulira kintu kye bayita wasanya kalo kyali sipita Mayiga ne mu mbeera mwalimu gyamutuusizaako kakino ka kibagenga obudde bukyali temwewuunya nga bakalimagezi Mayiga baakozesa n'abasiteeti nga bafumbiridde akatambi nga kalaga nti wasanya asinkanye Ssaabasajja Kabaka. Mbagambe temwewuunya nga bafumbiridde akatambi ti wasanya kalo kyali sipita Mayiga saluga mulengejja yasinkanye Ssaabasajja Kabaka. Mbagambi mu software yali ogwo bayita wa AI basobola okwogeza ebigambo ng'ate ebigambo sigwa byogedde mu ddoboozi eriringa ennyere. Naye tulina abaana abaasoma kalimagezi era basobola okuyita mu bisenge bya kompyuta. Waliwo ne software asobola okulaga ekifaananyi we baakikubidde address bwe kiri na buli kimu ne video esobola okiraga ne video baagasengadde baagigattidde wana wali kati nkulabula wasanyaka otya sipita Mayiga togeza n'obala obuddewo ne ssente zo nga bufumbirira bistori tumwagala kakkanya Baganda kusoma za Ssaabasajja Kabaka ng'ofumbirira video ekyo jja kuba okwosekwose mu kaalumonde kubanga abaana abaasoma abayivu tubalina ezo ensonga zonna bazeetegekedde ng'ebetegekedde eddoboozi liwayi eddoboozi basobola okufumira ku CBS ne BBS. Naye kintu kye wakoze mbakubidde essimu era twafunye details katugamba nti bumodda wonna tokulaba era ekyo ky'okola kye bayita okukootakoota mu kaalumonde. Nsanyisa obulaba babufu bannanga baabuuka ensonga z'abanyampi abali mu Uganda n'abali mu Buganda. Katukwate video eno mpolampola tugenda mu forensics ekisookera ddala. Ensi bwegenda ekulaakulana bya tekinologi na buli kimu kikyuka. Waliwo software ompya gwebayita AI. A is standing for artificial, I is standing for intelligence oba artificial intelligence. Mwenna abayinza okutegeera ekigambo kino kankibanyonnyole. Omuntu asobola okukozesa eddoboozi lyange ku feesi y'omuntu omulala ayogera nga bwe njogera n'ebigambo byennyini nga mulaba nga nze abyogera. Ekyo bakikola bulungi nnyo. Ekyokulabirako, mwana muwala Azawi yayimba oluyimba Masavu ne lukyaka nnyo. Bakafulu abayiga artificial intelligence AI ne bakwata ebigambo bya Azawi ne babiteeka mu AI ne bayimbisa omugenzi Moze Radio oluyimba Masavu. Ekyo tuyita artificial intelligence AI. Muzo mutegedde bulungi. Mwenna mmanyi oluyimba Masavu lwa Azawi. Bakwata ebigambo bya Azawi nanga bwe yabiyimba ne babiteeka mu AI
ne batekamu edobozi lya Moze Radio. Moze Radio na ayimba nenga Moze Radio musajja mufu ya fadda ba muzika waliye kagga ku lugudo lina kawuka muzamutegede kibaita artificial intelligence okukibongerako kano simanyi bakana nkubisa kana nkubisa strike ka video kengendo kuzanya kaliko wansi omuntu omutuufu ayogere bigambo nenga waggulu waliwo ekifaananyi ky'omuntu kyebayagala wano wansi waliyo omuntu omutuufu era ayogere bigambo nenga balina ekifaananyi ky'omuntu kyebayagala omuntu ebigambo ebifulumire mu feesi yo y'omuntu kano akantu kano kaliko omusajja muzungu ne kaddugala omuzanyi wa firimu gwe bayita manya gagenzi mukamekasoke nkabazanyire wano mukale bulungi nnyo. Morgan Freeman, and what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not. What if I were to tell you that I am not even a human being? Would you believe me? What is your perception of reality? Is it the ability to capture, process, and make sense of the information our senses receive? If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Or is it simply the ability to feel? I would like to welcome you to the era of synthetic reality. Now, what do you see? Echo kibaita artificial intelligence. Ali wansi ayogera mu ddoboozi lye. Nenga ekifaananyi kyagala kyogere kye kya Morgan Freeman. Echo kibaita artificial intelligence. Nuza mukitabi bulungi nnyo. Kati mayiga neba neche bakoze baadhi abakoze akatambikano I suspect okuba nti Kimo Kalisa akola mu IT department mu state house ne chief desomitary intelligence mu IT department okulirwa mukuru James kulejemusi birungi bebabadde mabega okufumbirira akatambikano okateekawo babalagenti sabasajja kabaka ayogedde noza kati mufunye bulungi proyambo yebintu bino mbaraza akafana nyikali akambogani Freeman ngomosaje yogere bigambo mulala nyo in fact kanzi nyemwe dozi ne do mukabaza nyide bulungi nyo wansi ye muntu omutuufu wagune bazanyise Morgan Freeman nga ayogera eki bayita artificial intelligence software go bakozesa mu kitegede bulungi nyo I suspect Kim Kalisa akulira IT department mu state house ne chief desomitary intelligence boss James Birungi mu IT department ya SMI bibafumbye akatambikano mujukira nabagambe nakulwa jonti bagenda fulu ya video ngira bagenda kozesa software yoyo kati njera tugende mpola ekisokera dala wasanya karu yaje natugamba tikabaka jali abagande mamukubira engalo nama atugamba atisabasaja kabaka yamukubide kesimu ekyo ne mukimanya right rusa abasaja benyiri ne baleta voice note ngabajifumbiride abasibsi benyiri muliye dobozi lino nga bogeza sabasajja kabaka mulye dobozi lino kubaka timbava ku mbava kulumu ile dobozi mwali uliddeko no mulinde katono maro kuongeza dobozi mbadde ndijeko njera muulirize dobozi lino CBS mayiga bintu bino biva mayiga yasoka ga sabasajja kabaka batumi nabani bakumwe bamwasana ningo vision na damu na ga sabasajja kabaka yamukubidde simu tuchikuba kati ne baddamu ne balite dobozi lya sabasajja kabaka ekadde ne bali kyusa ne bali zanya ku CBS ne kigano bakwatira lino ebitubuulirirwa mu bigambo mu mawulire oba amagezi agatuweebwa awamu ne teknolojia mu nsangi zino byonna bintu bikulu nnyo kyokka tusaba n'okubikwata n'obwegendereza bwe tubyeyambisa obulungi tusobola okufuna mu enkulaakulana kyokka bwe tubikozesa obubi bisobola okutuviirako obulabe n'okwennyika ffe nnyini mu ddubi abalabe ba Buganda bangi beeyambisizza nnyo emitimbagano okusobola okutyobola ekitiibwa kya Buganda tufube nnyo obutabawa mwaganya kubanga waliwo ate abamu mufe Abaganda abaseesa mwebyo abalabe bye batambuza. Alright,
abadde bajja bagoberera mayiga okuvalira wangwangu Ssaabasajja Kabaka. Ebigambo byabadde ayogera mu speech ze zonna zonna bwe bubaka bwe yawandiise ne okukozesa mu artificial intelligence video gye beeditinze obulungi ddamu. Ebigambo mayiga byabadde ajja ayogera mu video ze zonna bye batadde ne beeditinga ne okukozesa mu artificial intelligence ne boogeza ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera. Ye step eso katugende ku step eddako omugenda okutiira enseeno. Ekisokera ddala kiri ku record, Ssaabasajja Kabaka mu Buganda, Ssaabasajja Kabaka teyeyanjula nti nze Ssaabasajja Kabaka tekibangawo. Njagala oleteyo vidiyo emu Ssaabasajja Kabaka nga yeyanjula. Olaba nange kakakurege kafenyere ebbuga lya Labisi bwe mba njogera no ku vidiyo seyogerako nti nze Lumbuye Kajubi ntuuse. Ntandikirawo kubanga eddoboozi lyange mulimu n'ekifaananyi kyange mulimu seetaaga beeyanjulira. Ssaabasajja Kabaka teyeeyanjula nga bano bakoze. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo, muwandike wansi mbage bano mbeesobolera bonna bonna TV ne radio nzeesobole. Ssaabasajja Kabaka teyeeyanjula ng'agenda okwogerera teyeeyanjula. Bano mu video gye bakoze ya AI Ssaabasajja Kabaka yeyanjudde. Yuwaki mbibagamba nga musobola okubira bako kubanga tuzize kuzannya katambi kano kamukamu. Mulira bulungi nnyo lwakuba ekitangaala kankikendeeza okwo. Wulira bulungi. Mbalansiza abantu baffe mwenna, nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwummulako n'okujjanjabirwa nga tugendera. Mbalamusizzaako tayogedde abantu ba Buganda oba bannyabo ne bassemu. Mbalamusizzaako ne kikomaawo. Nze Ssaabasajja Kabaka eyo statement yesoose nezeeko nfu. Eyo si entandikwa y'ennyanjula y'ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka ng'ayogerako eri Obuganda. Ssaabasajja Kabaka mu Buganda teyeeyanjula. Njagala otereyo vidiyo mu Ssaabasajja Kabaka nga yeeyanjula. Njagala otereyo vidiyo mu nga Ssaabasajja Kabaka yeeyanjula. Mbalamusizzaako nze Ssaabasajja Kabaka teyeeyanjula. Ekyo kikyamu. Nabagamba bwe mba nga mugenda kukola script zino eza diversion n'okubuzaabuza Abaganda, mukubiranga omusajja gwe bayita Alex Mukulu n'abawandikiranga scripture ze mujja okufiirirako bannayuganda. Akyaliwo wa mugaso nnyo, oyagala okuwandika scripture zino kubira Alex Mukulu, okubira Nakatole Bwamayafa, kubira yani, kubira aniano Ashraf Ssemwogerere, omukubire akuwandike scripture entuufu so si zino. Kabaka wa Buganda teyeeyanjula. Kati ate kisinza okubeera ekizibu mu vidiyo bana basajja kye batamanyi. One, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II mutabani wa Muteesa muzzukulu wa Mwanga bw'aba ayogera akozesa ebigambo, akozesa ekigambo kimu oba aba akola ebigambo binga abyogera, abyogera mu bigambo tuyita by'oluzungu kye tuyita singular ng'akozesa ekigambo kimu. Wabula bano vidiyo gye batalina ebigambo bamuwandiikidde, buli sentence oba buli lunyiriri lwonna babadde baluteeka mu kigambo kye tuyita plural. Plural singular kitegeeza ekintu kimu oba ekigambo kimu. Plural kiba kitegeeza ebigambo bibiri oba ebintu bibiri. Kati mu bigambo wano byonna bye bawandiise kubiteekamu AI babadde bakozesa pro ebigambo bingi nga buli sentensi yonna erimu bintu egatta ebintu bibiri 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 bibiri. Ekitakusaabasajja hata mudemuliza vidiyo z'abayogera takozesa pluro, akozesa singula. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Ky'ova olaba eyakoze vidiyo eno weetaaga kuba twakagendako twakakola forensics just part bbiri. Esooka mbagambye Ssaabasajja Kabaka teyeeyanjula ng'agenda okwogera. Ekyokubiri, Ssaabasajja Kabaka bw'aba ayogera ayogerera mu singula tayogerera mu plural. Singula
chechintu echimu pululo byebintu ebibiri obwe bigambe bibiri nga ngabonoga nti fe oba mwe oba bo a bwaba abo obubaka bwe abuwanga yengo omuntu wabula bale bawandiise obubaka babuwandiise nga kiraga abantu abali e Namibia beyagenda nabo bangi era Ssaabasajja Kabaka abadde ayogera obubaka buno aboogedde nga ayogerera abantu abangi bamuwamba nabali e Namibia kyetuyita pululo kanso kenji batereyo namugiwulire muli ebigambo nga alinga ayogerera abantu abangi bawamba naye oba mukitegedde bulungi nnyo kanka batereyo mulumu naye njagala mwetegereze nnyo wasemba mu sekendi esembayo wamugambidde nti omaze Ssaabasajja Kabaka tebamugamba nti omaze speech yaba yagiwandiise era aba agimanyi ekyokubiri obubaka bwatuwadde obunga nti bwatuwadde buli ku page bbiri teriyo obubaka obere ku page bbiri omuntu wasobola kusoma mu ddakiika zino ng'abusoma it is impossible tekisoboka ekyokubiri bwe tutunuulira ekifaananyi engeri gye bakikuttemu gye kirabiseemu kyonna kifumbirire kyetuyita background wano wetula mumanyiiwo bulungi nnyo ne bwe nkyuka omutwe tewakyuka essaati yange n'omukono gusigala kyekimu ne bwe mba ntudde ka tulina kyetuyita picture alignment oba structure alignment kwetuyita katugambe nti ng'essimu eno bw'ogiraba gyeyita waggulu oba structure y'entebe gyeyita oba emikono gyegiyita kansokenza nye vidiyo eno muwulire ebigambo Ssaabasajja Kabaka badde abyogerera abantu bangi so singa ye nga ye omuntu ebigambo badde abogerera abantu bangi oluza munakitegeero bulungi kankaddemu mbalamusizza abantu baffe mwenna nze Ssaabasajja Kabaka nga nsinziira wano we twajja okuwumulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gatuweebwa nga bwe gabaweebwa tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu egisinga obungi embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira tusuubira ku butaka mu biseera ebitali byawala nnyo twebaza Katonda atukuumye baani abyebaza era n'obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala twebaza Katikkiro baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'obwakabaka wulira nnyo ewasemba yawo ng'afundikira kiseera nga tutuli mu nsi ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'obwakabaka twebaza abantu baffe abagoberedde empisa obuwangwa ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala nga bwe tutera okwogera bulijjo wulira nnyo ewasembayo amaanyi gaffe gali mu kwegatta tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali bumu ewasembayo awo mukama abakuumi ndowooza otegedde wafundikidde n'agamba well oli n'amugamba finish kitegeeza wabaddewo omuntu awooli ekyokwogera naye ngono si Ssaabasajja Kabaka kati katugende mu kintu ekirala bwe tuba tukola vidiyo zino emabega gye tuba tutuyinaayo gye tuba tetunudde zino kamera za simu ekulaga ekifaananyi ekiri kiriya naye mu vidiyo eno
ekifaananyi ekiri waggulu wa Ssaabasajja Kabaka, ekiringa ekyo bagiyita portrait, ekifaananyi ekifaananyi ekyo bakisazeko halfway. Kamera ya kamera yobe ekiraga, ekiraga ng'ekifaananyi kino kikankana, kirimu heat waves, kirimu heat waves, okitegera? Kirimu bwango recording a video, kizibu nnyo video gye bali recordinze ngerinamu heat waves. Abaali batambuliddeko ku kola nsi mu bugumu epitirivu n'osindika amaaso go mu mitazi nga 12 maaso go, ng'olabe ebbugumu litinta mu bbanga bwe lityo oliraba. Kati ky'ekifaananyi ekibadde mu video eno nga mulimu heat waves ezitambula bwe ziti. Era bw'otunuulira angle z'ekifaananyi kiri, oziraba nga zikankana, zikankana, zikankana. Kitegeeza nti baakozesezza green screen bagiteeka emabega, ne batuuzamu omuntu waabwe, ne batuuzamu ekifaananyi kye baagala, ne basindika message ono akole ki, agisome. Era bwe kitwe kibadde. Kati to prove you wrong, ayogera omu amagamaga. Ngenda kupozinga video eno, wabula otunuulire ango, ango gy'emikono gino eza Ssaabasajja Kabaka. Otunuulire ango z'entebe, zonna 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 entebe. Kamera tefokasinzeewo era ng'olaba nga waliwo movement eza reflection eziraga nti green screen erwana ne kamera, bano babadde ba editors bafu. Ssaabasajja Kabaka bwe babagala nti omuntu wadde atudde mu ntebe, tabalansinga mu ntebe, atuddeko side emu bw'ati, ene side eri empty. Okitegedde? Kati bwe mugenda okutegera nene mbatwale ku kintu ekirala. Sooka nga mpozize opozi ekifaananyi kino, tunuulira ango z'emikono gino egya Ssaabasajja Kabaka gino. Otunule ango z'entebe zonna nga bwe ziri, bwe ziri, otunenda wano wonna wonna tewafaananika. Okitegedde? Oba okitegedde bulungi nnyo? Tunuulira entebe yonna yonna, entebe eri faded, erwana ne green wat, erwana ne green screen. N'emikono gino wano, emikono gino nga bw'ogira we giri, okwetoola entebe yonna yonna tebikwatagana, batuzza mbituuze. Ekirala, Ssaabasajja Kabaka tasala nkoka walaata nedda. Ssaabasajja Kabaka tasala nkoka walaata. Kati awo tuvuddewo. Mu bo bennyini nga bali ku CBS, mulimu ayogedde ekigambo, ebigambo ng'abyogerera mu pulo, simanyi tuna nasigaza omulimu. Ze zino studio za CBS, mulimu ayogedde ebigambo ng'abyogerera mu pulo. Ah, iyo video muulize bulungi, mutekeka amatuulira. Kye njagala muli ekigambo kye bayita pulo. Oyo munnamawulire ali mu CBS ye ng'ayogerera mu pulo, mbagambye kye kintu ekisukka mu kimu. Fe bo. Kati bana bawandiise scripture yaabwe oba script, bagiwandiise emmessage baagala okusindika y'abantu bangi, so nga ate message badde kuwera kubeera ya Ssaabasajja Kabaka ng'omuntu omu. Kyekisookera ddala, Ssaabasajja Kabaka teyeyanjula, mumweyanjuza. Ekyo nga tukimaze, njala tubeere bantu bakulu. Tetuli wano kusinga nti tulwana na TV, tulwana radio, tulwana bannamawulire, tulwana amayiga. No, twetaaga ekigambo kimu, Ssaabasajja Kabaka akomewo okwawa ave mu buwanganguse. Olenda Katemba ajja kugwawo. Nsaasidde bulogo ogamba nti oli wankyukakyuka, nga nawe ogenda ku fake video zino, ngeri oli mukubuzaabuza abantu Ssaabasajja Kabaka ayogedde, naye ng'oli mu diaspora, omanyi kye bayita AI, omanyi kye bayita software, nti basobola n'okwogeza ebigo byotayogedde, naye nga nawe ogamba oli wankyukakyuka. Aba NRM seewuunya, n'abakola emmengo seewuunya, n'abagamba nti bankyukakyuka, ng'ate mubadde temwogera ku kigambo kya Ssaabasajja Kabaka. Wabula ka video akafube kavuddeyo, mutandika okukatambuza. Muli Baganda ba nkula ki nga tomanyi Ssaabasajja Kabaka teyeyanjula? Nga n'ekigambo sinjula ng'oli ayogera mu mboozi ye, ekigambo sinjula mukimanyi bulungi nnyo ne pululo. Ssaabasajja Kabaka ayogerera mu sinjula, tayogerera mu pululo.
Tambadde mwaka tambia akala. Mwai muna akategira aba mudo uzo bulu unji. Kambaza njire kano. Mbalamsiza abantu bafemwe na nze sawa sajja Kabaka na nsinzira wano utwajja okuumulako nze sawa sajja Kabaka. It's a wrong statement. Nga nsinzira wano utwajja okuumulako n'okujja statement za mayiga bo. Waliko screen bataddewo akagambo Namibia na yebera bidoku wandika anti script yandiba wa script yandiba demonti elimu omuntu gwa wadoku so bigawo bino kulasa basajja Kabaka yandike sinzidde wano mugwange lya Namibia yebandi tokufuna obujanja bisosi yebatuleta script writer oba Kimo Kalisa ya juwandise oba James Birungi awandise script cheno. Zino video editors mukoze sezanga mukoze Bruce kune mutuza ako omuntu ayogere bigambo bino. This is wrong. Muno yeye in fact tuluwana nambwe mutuletele saba sajja Kabaka kuno ina katemba gwewo gwoyagala kungamba nti this is the shortest message His Majesty the Kabaka of Buganda has ever delivered to his subject in Buganda. In such a situation whereby Baganda have been chased away from their land and you didn't even include that message, and the big mistake you've made, the editor, is to uprouse Mayiga in that video. Kubanga Mayiga badiko pressure ngayagala ekinamo jako pressure okuwulira erinnya lye nga liri mu message limu kigambo kya Ssaabasajja Kabaka nete mulina magezi. Tuwadi kiliza singa mwje Mayiga, neba minister naba. Ni hati nemulika Mayiga. It's like enti yako the scripture. Ngawe daba chiba gani chona yagala kuvako pressure. That is exactly chimukozi. Temulina magizi. Mubadi temuteka Mayiga. Kuwango ulicha yagala. Mukriminoloje, the moment they mention someone's name, abira added kufairo. Kati mu media abantu bagala kibaita mention Mayigesaz nagala mention okuva wa Ssaabasajja Kabaka kati yebadde main course yabwe mu video yebyo mbadde mutegeera. Mayiga abadde ayagala mention omuntu yandiyagadde okubuuza Bagana bajajja fabata kabibika abavuna problema Ssaabasajja Kabaka potagena na Namibia ne bagana balangira naba mbeje potagena na Namibia ne bagana abana ba Ssaabasajja Kabaka potagena na Namibia ne bagana mucharo potagena na Namibia ne bagana buli omugenda ogenda ani eyafunye amanyi akagenze e Namibia na recording a video na jisindika kampuni chi soka wewe za ani nina chenjagalo baku watida mwane mbriweka motegele maro gende mu archive waloka video akala kenda vina mu archive kenjo balabi siza motegele bulu unji nyo okay. Sigenda kuzanya dobozi. Naye njagala otunulire engeri video yete magana tege magana mu embabega wayo. Ndozira ango za gundi frame zechi ekigundi ekisiginga zikankana. Frame zetu kizizo zikankana. Ozira wezenyora. Frame ango frame zechi zekibumbe zechi ngazikankana.
Siza nye dobo zijust. Wande mateka waka antu kawe Namibia bunuba suburubu editinga. Mbulai from Namibia suburubu editinga. Tula ango flame zezo. Ezechi chipotret yetu nga zika ankana. Chenje galo soko tunle nga zika ankana. Ozida nga zinigezi kudua kwa umulido. Ndoza eyakoze edit bakutwale bakusibe tunulira buno obuji wekomera labwe bunyoro iyo studio mukwatide ludawa ne jino nalundi ango zoru gize nyino ziranga zite magana ziringe ziriko omuliro ziraba ziriko heat waves labo butulibo olaba katuliko oluji akwe kechi tuli chechi sumulizo labo munyoro laba zino ango ezo ango ngazite magana ezo ziraba nazo teziri stede zona chitegeza nti eno yaba de super editing amukosiza green screen nduza mugira bulungi bwete magana zirimu heat waves oluji muruwe tegereze kanji sembeze ndoza mulanga luzanya luliko heat waves kati nakano kemota de konti from Namibia kubanga era mukalaba nako kali edit in fact kanji bazumingire bulungi mu kitegere bulungi nyo Kanso kenji ze bulungi nyo, yonanji te bulungi nyo. Jete geleze bulungi nyo. Tunuli ya background yo. Kansi nzira wano, utwajja okumu lako. Uwebajja okumu lako ba meka baani. Kukendela kumagizi gaba sao. Ngaba gendela baani. Ngawe gaba uwe. Ngawe gaba uwe baani. Tuwade tunazaa kabanga. Baladde baani. Tutubauliza ako. Aha. Nga tugoberera. Nga bagoberera baani. Ebyagiro bya busawo. Ebyatujja ku mirimu ekisinga obungi. Ebyabajja ku mirimu baani. Embeera y'obulamu bwaffe. Embeera y'obulamu bwabwe baani. Era tusuubira. Era basuubira baani. Mu biseera. Bagenda kudda ku butaka baani. Twebaza Katonda atukumye bebaza bayebaza bameka mu Buganda olw'okutusabiranga bulijjo okubasabira baani n'okutaggwa musu bameka wakati mukusoomoozebwa okw'amaanyi ddala twebaza Katikkiro kyokka kiyabadde anoonya mujja kumugwa ebyo bayita mention kiyabadanunya era kyovola bonna ba state funded propagandist ba edale bonabali munufu ba propaganda abefront banchuka choka bashialinze ka video nengo mbuza contest ya video yo mazo generalizing atuna jipostinga ngata naba generalizing ngata debu test kubanga state za asanye anangi tuline ebizibu kati banamole ba CBS na ba BBS mujebale ko na ba NBS simayibo kende mujebale ko ka student kano kabasanze bulungi nnyo fetwa bagamba tubera wano kwanalizinga buli nsonga ne tujitegera bulungi nnyo kabaka ayogerera musinjula simu pululo kabaka abogana teyanjula ompulya bulungi nnyo ebisigadde muli bantu bakulu namwe mwetegerere nenga bakozesiza software gobayita AI artificial intelligence abaka tuka kibayita artificial intelligence software yono wano kamubazanyire mu kolutu emu abatabaddewo then tugende ku story endala kanaka video kaliko wansi omuntu yayogera bigambo nenga yagala face ye bigambo byayogera bigire mu ya Morgan Freeman era wansi waliyo real ne fake katinjara soka kabaza nyira
mukategere bulungi mutegere kye bayita artificial intelligence software chakola kati ne video yo mubagiretedde kako. I am not Morgan Freeman. And what you see is not real. Well, at least in contemporary terms, it is not. Ono yeriyo, oli efeko kubagala yogere mu kifananchi. Ono yeriyo yayogera. Ne katibagala ono yabayogera. What is your perception of reality? Is it the ability to capture, process, and make sense of the information our senses receive? If you can see, hear, taste, or smell something, does that make it real? Or is it simply the ability to feel? I would like to welcome you to the era of synthetic reality. Muna atusobola mmoguno gulijina emyaka muna ajisobola nabadde yakatuuka okujjukiza bona wotegere kye bayita AI mwanyina fomu yimbi go bayita Azawi yayimba oluyimba gano masavu gocha ne bakwata ebigambo bye nga bakozesa software oyo ne bayimbisa ebigambo babiyimbisa omugenzi Moze Radio ebaseekagga kulwenda kawuka. Kati wanga Moze ya fadde miaka jigina kuwele wameka. Asawono kuimbe bigambo ya Azawi na bimba bulungi na bisingane ya Azawi. What about maigane stating abagala kugeza kabaka? Ngira mula bakabaka ya ayogera. Mbuza uza mwe babuloga veta ba people power wali kushisho media wali mkutaa mbuza propaganda ne bulaka meilo. Abakozi ba CBS mwena, ababu kede TV, NBS mwje valeko. Ekitubeze bulaya gitwagenda okusaka kusoma bisinga omubale oza muli mawuli mutambuza obulimba kuza mukitegedde bulungi nnyo olwale oti enseba tegedde tetulwana na munna mawulire tetulwana na muntu yenna tetulwana buloga twagala ekintu eki Ssaabasajja Kabaka nga okomyo mu nsi ye okulamula ebisigadde byonna time wasting era tubitwalenga diversion nkiddamu ebisigadde byonna tubitwalenga time wasting ya tubitwalenga diversion twetaaga ekigambo eki Ssaabasajja Kabaka ng'akomye mu Buganda Mayiga abadde ayagala mentioni wabula yawandiise script yagiwandiise mu kifo ky'okuwandiika singula yawandiikidde mu pulo ekyokka kiba kimaze okukuba mu kkooti kiba kimaze okukuba ekyokubiri Kabaka teyeeyanjula ng'agenda okwogera olanaika kwolegesa eyanjula elinnya lyange limanyikiddwa n'eddoboozi limanyikiddwa kale tegwoleesa Kabaka yeeyanjudde ayogerera mu pululo ate atumidde ku Mayiga ne baminisita ng'ayogedde ku bantu abagobakutaka Kabaka n'ava ntayogera ku bantu abagobakutaka abantu abanyigizibwa mu Buganda bakwatibwa kizibu nnyo kale katuveewaawo kati onakulajja ku Sunday bwe nabadde njogerako nammwe nabagambye nti era y'enkola y'emu Professor Badru Katerega anabagambye nti yalumbibwa omukyala n'amutuusako buvune era kati Professor ali mu kuliira ku nsiko olw'omukazi yamufuukira ekyambika omukyala ono finally ebifaananyi nabadde namaze nabifunye era ngenda biteekayo ku mutimbagano mwenna mubitegere bulungi nnyo mutegere nti singa Professor atukako obuzibu omukyala ono yagenda okuba avunaanyizibwa omukyala ono yeyita Jore mukyala munyarwanda sina munda Uganda yono omukyala ayagala okutta Professor Badru Katerega yoyo ayagala okutta Professor Badru Katerega yoyo enkola gye badde baagala omukolamu ye yakazini era ebifaananyi wano oluvaano ngenda bita yoyo mukitete ekimyufu yayagala okutta Professor Badru Katerega oyo understate influence oyo simayi lwaki leero ekitangala kibadde ky'amaanyi oyo ngenda mutimba oluva wano yoyo ali wakati ono yayagala okutta Professor oyo yeyita Mrs. Jore S. Katerega yayagala okutta Professor yoyo yenyini ifana ngenda bita wakaba nava Rwanda sina muna Uganda yetega lwekiwojolo kye neyetega Professor kati state emukozesa okwagala okutta Professor
naba ye menga bagala okumuta bakoso mucharo ono okwagala okuta professor Katerege fana ngenda bito luva kula ivu tuyoke tulabe ensisira wezenka ne myoyo yoyo in case professor Katerege afa on a first suspect ajja tubulira bamusindi kokola ebigambo ebyo okwagala okuta professor yoyo erange na mutimba out of the war. Mubu ongele. Nja mubu ongele kula hivu. Kati. Jio kusande kudazanya akatambi. Akabala ganti. Na mazige munwa. Na bulichimuche munwa. Neminota atundi wa Muganda wanja ulo. Ndoza mwaba de surprise di nyo. Katinjada bala gamba zige munwa. Eka amparanti amazi machafu. Nesisiti muyafa. Chovula amazi gamba gaja galimu kazambi. Gego na amazi gemu nywe kampara. Galimu ne kazambi. Tebima tebicha asura kusenge ija amazi na kazambi. Gega amazi gemu nywa. Uvila bulu nji nyo. Biafu sisiti muyafa. Kazambi mwede ge amazi gemu nywa. Chovula gaja anga gulini. Amara anga badu gavu. Kazambi gwe munywa. Omulaba huyo kazambi wava unga jamu tapuza. Yovula temuva mudua alilo simanyi kwa shako alusa pulesa bintu vya chisiru siru kubanga government yafane chintu chagubwa okuzika. Enamba yomuchara oyo narongo ayagala okuta professor Katerege kajumongere lizo msambu nana satu mkaga mutano atano mobili chinana msambu. Ngena mpostinga nenamba yajipostinge visi gade mukama atase professor na muamagala mutase. Tatugende kuwa na mwaka hivu. Kati kino kitwale oba kikirize kireke wano oba genda nacho oba kitereke wantu nkiddam byengendo okwogera bino ebisembayo bitwale bikirize oba bireke wantu oba bwembyogera bife bireme kubeerawo bwengamba ndekigaba kita possibility okusubiriza oba okuteberereza. There is a possibility wasanya kwa Charles Peter Mayiga Sarunga Mulengeja okubinyika mu nsuwa neyerekereza ofisi y'obwakatikkiro bwa Buganda n'asfulibwa saba minister wa Uganda omujja yebujjako katono oba vice president kubintu bibiri ayinza okufuna kekimu. Ekigendulwa kya kino ki? Mbagambye ekigambo kibaita possibility oba okusuubirizibwa oba okuteeberezebwa oba ekiteeberezebwa kijje ku nze bwe kiraba kituuse nga bituukawo osirikirangeyo. There is a possibility nti wasanya kawo Charles Peter Mayiga ayinza okulizayininga mu ofisi y'obwakatikkiro ne bamutwala okumuwa
owa vice president owa prime minister mu government yayo seri ere mmengo ne balondayo katikkiro omupya anajja agwe mu bizibu bayiga byalese mmengo sina kindi wa maliko kutekinga over office eyo ngeno ekire kidugavu kikwata Buganda nga Mayiga deri nga ajagambizanga kimezezo ko musana nga ekiwejjoje kimuvuddeko ono gobalese mu office nga agwa mu bizibu ebyo nga nabaganda oli mujeka amaaso na yenkola ibira Mayiga ne bono bogenze muntu najja tujja kujjayo so ekyo nacho je kiri mu kirinde bulungi nyo kigera tuka very soon kibate kituuse ngo byogera banyizo bisazamu mu kitegedde bulungi nyo ndabwe nabagambye ku Sunday nti Mayiga ajja kufa ne fake video iyo video evudde mu kitegedde bulungi nyo tugenda maaso bano kyebeera bidde nti bakozesezza ebigambo ebingi mu kifo ky'ekigambo ekimu mu ntandikwa wali bandibadde bagamba yandibadde bibagamba nti nsinzidde wano e Namibia naye eno gye twagenda otujjanja bamekakuga buli kigambo kye bali bamuteramu nga kirimu abantu abasukka muomu ng'ayogerera abantu abasukka muomu bwe baali bawamba bawamba omuntu ogwo Ssaabasajja Kabaka tebawambangako bantu basukka muomu kati yawandiise ebigambo ebyo mwetu bakwata bulungi nnyo tugenze maso ngabe ndabagamba jepuvuddeyo katono nti mu system ya yosiriti bahabulwa eya yawula mufuge obaje bayita divide and rule ntegeze dua ko ntegeze ensi yonna n'abaganda ne bannayuganda jemuli nti temwe unya mu system ya divide and rule ya yosiriti bahabulwa nga obukiika kkono bwa Uganda Museveni ataddeyo nandala mafabi ngagenda kwesiba kuwa presidenti mu Buganda nga balese mpuuga de mapuuga era nga ne ssente zamuwereddwa dda okuba nti bagenda kkola omulimu guno ogw'okwawulamu obuvanjuba mu Uganda nti enjuba eveeri n'egweno ate eno gyendi enjuba eveeno n'egweri so nandala mafabi agenda takinga on east paka wali mu north Denyo no mapuga na mapuga atekinge over Buganda to challenge Kyagulanyi ye Museveni asigadde north ne west ayisemu Kyayagala so sente zabaweredwa mpuga yafunye sente nenda damu famye yafunye sente so bana abantu tembao temobe unyanga bazize ku ballot paper enakuzo mwezi lirumu mwezo gwo musavu 22 mwena temwe unyanga nandala mafabi azze ne mpuga ngaze by all means okuzoganya okuchusa ebintu bino nenge ekikulu kisinga byonna mpuga ekintu kyayagala kwa Museveni kyayagala kuli ayagala kwe kulietinga his own real opposition nga mpuga gobagala okozesanga leader of opposition nkiddamu bagala kozesa mpuga fujjo lyonna ba dividing bana Uganda mpuga abenga yaine namba esinga yawambira bapaye ene mbegendo mwongera ko piro ibegendo mwongera ko nenkwe zengeze muziri munupu atekinge over ngechibina ache obo musinde gwe ogusinze ba MP abangi atekinge cha leader of opposition Museveni ajja kuba akimaze bulungi nnyo bwe tuna abantu tuseyo kubanga buli muntu aina enteka tekeje ikina chomo kitegedde bulungi nnyo Bono bwe baka bwange bwe njagala buli mwabo fune era obutegere bulungi nnyo. Eri ba comrade mwe ndaba kole mirimu gye nkola ku social media. Yoseriti bahabulwa atambula awamba abaana abavubuka abalenzi n'abawala kasita zuwira saawa 12 bachikola mu Buganda okuva ku saa 12 mpaka saa 8 mwendo gw'ekiro batwala abaana abobulenzi n'abobuwala nga bakwata idol and disorderle era bazadde abasinga omuntu bakimanyi bachikola mu Buganda wokka abaana abobuwala wakati w'emyaka 10 mpaka ku myaka 3 babakwata ne babatwala makomera
era bangi bavundira yeyo bazadde babanoonya tebabalaba abasobodde okugobererwako ne basasula esimpi empya n'enkadde okuta abaana abo ogwo omuze kugenda maaso mu Buganda kati ggwe muzadde yenna ali awo ŋŋenda kusaba gamba omwana bwe ziwira ssaawa 12 adde waka ensonga endala ntegeddeko mu eastern side of the country baagala kuzza ekibooziboozi ky'obutimba obw'ensiri mu bwesonyiwe mu bitundu bye mu Bende nategeddeko nti bagenda kuddamu Bagema n'obbagema obulwa omusujja gw'ensiri nammwe temukkiriza Bagema kubanga eddagala bye bagemesa ffu baagala kkendeeza population y'abantu abali mu bitundu bye mu Bende nga bakikola bulijjo ensonga endala yiino fena twagala enkyukakyuka by all means enkyukakyuka eno erimu ebintu bingi nnyo eri abantu abalina ebikolwa abagenda okukozesa actions eri abagenda okuyita mu kalulu eri abagenda okuyita mu nteekateeka endala nnyo ngera kujjukiza gwe comrade yenna akola video ku social media oba ku TikTok oba ku Facebook Museveni bwe lwakwata abaana bonna ab'enkyukakyuka abuuza muzzaako kipulaani kijye mulina ngenda kusaba ngo oyogera ku programu zonna z'obokola togeza n'oyogera enteekateeka yonna gyewawulirako oba gy'omanyi ku bigenda okubaawo oba ebisuubira okubaawo bw'oba driving at least driving ekigambo kimu titusisinkane mu kabox ne Museveni ebisigadde mbirikete mbyogera ekyokulabirako buli bakwata omulamu buuza nti Kyagulanya zaako ki muzaako ki saagala muntu yenna akubuuza ozaako ki era bw'akubuuza nti ozaako ki mugambe ekigambo kimu genda okibuuze nnyoko kubanga yamanyi programu zo nze zange sizimanyi so ngenda bategeeza mulaba comrade temwogera biki bisuubirwa kukolebwa bigenda kukolebwa enteekateeka temuzoogera muzireke yafuba okulaba ng'azinoonya zatagenda funa nammwe abalina enteekateeka ekirala mbategeeza ku social media tebakolerako buyeekera ku social media tebakolerako buyeekera azini nti buyeekera bwa mungu tebabukolerako kuyeekera gavumenti ng'okozesa tebabuyeekera ku social media one mwenna bali mu kkowe ery'okuyeekera Museveni nga mukozesa military wing oba action wing temwogera kigambo nakimu anaakumba anaazina takumba sirika busirisi basinga Museveni yali ayogera ebintu bye mu mawulire teyandituuse ngenda kusaba gwe gw'owulira gw'onsa ku social media nga yoleebyoffe tugenda kukwata mundu biki oyo si mutuufu kyovula n'omubbi tayogera gy'agenda kubba era bw'aba ayogeddeyo bane ba bamuvuddemu nga bategeeza poliisi oba gwe bagenda okubba ntugenda kubba w'osanga omuntu yenna ku TikTok ku Facebook ng'agamba nti ffe twagala sereza mundu tulina action tugenda kulwana biki popopopopo oyo si wuwo musajja wa iso oba wa e wa semwayi gwe muzannyirako si wa nkyukakyuka action programs tebazoogera ku social media no n'abagenda ozikola tebeeyogerako era tebabeera ku social media era tusobola nabbala wako ng'ayogera ekigambo ekyo mumpulidde bulungi nnyo abaliro abaagala okulwanyisa Museveni nga mukozesa ebikolwa tebabi discussi nga ku social media era teboogera programu zaabwe gw'osanga ayogera programu y'okukozesa ebikolwa ebikolwa kyetuyita action ku social media dduka mulabe dduka oyo si mutuufu lwaki social media kuno ogenda otteekako live nti nzize live ogenda okukola post I'm coming live today nga semwayi iso eso poliisi fuso kuso bonna ng'essimu zaabwe zimbwali mu ngalo buli kigambo ky'oyogera bakiwandiika wansi ne bw'okola mbuuza lwaki ono akolodde lwaki akyusiza amaaso lwaki ayogedde bw'ati eitha oli ku TikTok eitha oli ku Facebook oba muli mu WhatsApp groups buli kimba kino tisinga kimukola siina gwe ntiisa wala njagala mubeere alert nga mutegeera ebintu bino okwenda sibuti ensanafu etambula egaludde bino bibagamba mujja kwejjusa nga mbugudde mu buzibu yes ffena tulina ennugu twagala kulwanyisa Museveni mujjako naye tulina okubeera security conscious about ebintu bye tukola
Mumpulia bulungi nyo? Tino kubera security conscious ku bintu byetukola wano. Wewe mukola. One minute. One minute muninde katono wano. Kale ndoza mutegede bulungi nyo bale na chene tegedeza wano so mutegede bulungi nyo ensonga nga bweri temuddamu kola bintu ebyo sagala baluisa kambale kola kubudde butono nyo mukaba bakumi atakumira ampera tujja kusinkana esawa yonna ku lunaku lwokusatu mweraba ebigambo abaana azina tebakumba musirikire missioni zammwe temuzoogera abagenda mu kalulu mu driving echa akalu ebisigadde tembyogera mbireke temwogera bizi programu za mu missioni za muzireke kubanga banaze basingo kwa nsonga lako kibakwali bakuuza muzza coach bagate tudache tuzako in fact tuli aido mutune ku program mwagala mutwe ku program zetu andi bale tuzako ya omulabo to muwa kubo tombuli ya chakola ukitegede bulungi nyo ya omulabo to muwa chakola so ndoza byebyo mbatadde video wedi mbasomesa zap diversion zibadde moyo video lulichimucho na bakoseza software wa AI kabisa basajja kabaka teyanjula tayogerira mba tayogerira ngayogerira ku abantu abangi ayina koyogerira ko ngaye babadde bagala mention ya maigo jitekamo video jibakoseza era le mukatambi kenza nya bakobokoze ba CBS abadde ko bogedde ngayogeredde mo pulo bobe nyini kitegeza nabo tebategedde muzanye kugoba bazanye Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wape, Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe.